Bujingo. Bujingo. Muulira kiriwo. Bujinga yagala kunoba. Bujingo. Ayagala kunoba. Bujinga ali mukugamba Museveni. Omukazi gwe wampa. Omukazi gwe mwampa. Mumuzeeyo. Ewa Pastor Bujingo mitawana mierere. Omuganda agamba nti olabire emmese ng'edduka okuyingira ekikoomi. Omanyanga nti ekigigoba kyokyo okusinga enkoomi. Ewa Pastor Bujingo byayonoonese dda. Pastor Bujingo yagoba mukyala we era maama w'abaana be Teddy Naluswa Bujingo n'agamba nti abadde tamuwa mirembe kwe kwefunayo ekijuujulu ki Suzan Makula asobole okufuna emirembe gy'anoonya. Ebbanga lyabadde ne Suzan Makula, abantu batandika okwebuuza ebibuuzo nti owaayo kiki Suzan Makula nga tazaala. Pastor Bujingo yatugambako nti mukyala we ali lubuto era agendagenda gy'adduzaalira wabweru wa ggwanga. Kati ebbanga lye bamaze bali myaka giigyo gigenderedde, tewali wadde akalabikako kiki. Omukyala yanaaba omugumba oba omusajja gwe baakolimira nga taliddamu kuzaala oluvannyuma lw'okusuulawo famire ye. Byasobera buli muntu nga tabitegeera, naye nga babyogera babyogerera mu nkuubo. Kumbe Pastor Bujingo kyayitamu ewaka kyokya. Muno omukazi yafuga omusajja okukira eky'okuttale. Pastor Bujingo mulaba kutambula naye musajja atutakyetegeerera, atambulira ku ntoli za mukyala. Omukyala kyayagala okukola kye kisalibwawo, so si musajja ng'akozesa obuyinza bwe nti kyayagala kibeere nga kye kirina okuteekebwa mu nkola. Bw'atyo Pastor Bujingo najja ateekako okubeera nti takkiriza sikaati emusala maaso ate awo ne gujabagira, kubanga bamuteza abakazi ewaka nti Suzan Makula abantu bonna bali ewaka wa Pastor Bujingo baakusaidira mukyala yabaleeta. Ono tumuleeta abeereko wano ayambeko mu kino na kiri, n'amutega abawala ab'enjawulo. Naye ne Pastor naye musajja wattu olw'okuba nti muntu akemebwa, weekanga abakyala abo abaganzizza. Ekyo nakyo ate kyabaviirako okutabuka okukambwa ennyo okutagambika. Suzan Makula n'amugamba ayagala kunoba, naye ng'anoba ku bukwakkulizo nti waaviira mu maka ga Pastor Bujingo buli kyama kya musajja kyonna tagenda kukisirikira, agenda byanika mu midiya olw'okuba nti Pastor Bujingo yeeyita omusajja wa Katonda, n'alaba nti ajja kuswala nnyo n'asaba omukyala agire ng'amuyamba abeerewo tanoba, kubanga bw'anaafulumya ebyama bye ne bigenda mu public ate endiga z'omukyaki banaaba tebazigobye, kubanga jjukira nti church kati ye business ewava ssente ezitambuza buli mulimu kwa Pastor Bujingo. Kati embeera eri awo yakusika mugwa, va maka gange sijja gavaamu. Bwe nga viiramu ngenda kwogera buli kyama musajja wattu akyayagala okukuuma ebyama bye. Bujingo ayagala kunoba. Bujingo ayagala kunoba. Bujingo ali mukugamba Museveni omukazi gwe wampa. Omukazi gwe mwampa mumuzeeyo. Naye ayagala wabeerewo endagaano nga bayawukana n'ono omukazi, kubanga omukazi ayinza okwabya. Oli omukazi ye talina kya protecti nga talina kyakweka. Ye talina kyatya, yafiirwafiirwa ddaba ex-friend. Kati Bujingo yalina eby'okuprotectinga, bibino Bujingo byatya. Bujingo ayagala kwawukana n'omukazi, naye Bujingo atya ebintu bino wammanga. Omukazi ajja mulangira empanama, eyo nagyogera. HIV nankani bali ku ARVs. Obulogo. Omukazi yayigiriza Bujingo obulogo. Bujingo anoonya engeri gy'ayawukana n'oyo omukazi basigaze emirembe nga tewali kifulumye. Omukazi agamba nze si wano wenkwagala. Ekinna Uganda omusajja omuteeka mu cupe oti okufuna emirembe maka n'owona okweraliikirira essanyu lya Suzan ng'aline Bujingo agamba sikuta. Bujingo ali mu kukaaga. Bujingo nakugamba Bayibuli egamba bw'eti, watugamba waleka w'oli ogenze kunoonya mirembe. Ate kasitoba ng'okubira Museveni essimu n'oyogera naye, kino nsiba nkikugamba awakana genda obuuze Katikkiro. Awakana genda obuuze Katikkiro. Kasitoba ng'okubira Museveni essimu ne mwogera owedde tolina kyama, nsiba nkikugamba ye Katikkiro akimanyi. Gwe ne bona okyusa essimu naye n'okuba ku ssimu ezeetolodde Museveni n'okubawo n'oyogera na owedde. Munnange Bujingo ayagala kunoba. Omukazi yamuyigiriza obwenzi. Bujingo yagamba otoyinza kubeera waka w'otawulira mirembe, bannange nali nina okugenda okufuna emirembe ne nkuwa ekyawandiikibwa Bayibuli egamba nga Yesu agamba emirembe ngaba naye so si ng'ensi bw'egaba.
Emirembe gy'embawo tegiringa gy'ensi gye. Naye nkugamba pasa bwe batuwasoma kyawandiikibwa ekyo n'ogenda onoonya emirembe gy'ensi togenda gifuna. Kubanga Yesu wo gw'otugamba gw'oweereza y'agaba emirembe. Ne bagenda ne basabira, ne bagenda mu biki, ne bagenda mu biki, kaakati emirembe gibuze. Emirembe gibuze. Kaakati atuuka eri alaba Maama Teddy alina ekitumbugulu kati anoonya engeri gy'ayagala okudda ewa Maama Teddy. Tega kuddayo Maama Teddy. Zaayo sirimu. Tugenda kulikulita, tugenda kuza sirimu wa Maama Teddy. Omutiro obwerere nnyini. Maama Teddy ajja kufumbirwa. Hey, Teresa. Hey. Mama ndaira Teresa owe binetene. Mama Teresa banya. Maama Teresa wa mama kama akuwena n'omukisa. Olabisiza bujingo n'okamala. Kati wulire nkayana eziriwo. Bujinga yagala mwana. Bujingo, olaba bino byemma. Bujinga yagala mwana, Suzan kwagala mwana. Suzan omwana abuze. Kaakati aha. Bujinga amugamba, ondetedde abantu bonna waka. Nze ndabirira abantu be ssemaji bano bonna nga tozaala. Bujingo n'alyoka adda ku baana n'abwebwenya bali n'akamala. Bujingo kyakoze abaana abali ewaka ewuwe, bonna ababwebwenya abamazeewo. Teddy bw'atuuka okwebaka yeebaka ne yeekoza wati. Gundi, makula, Suzan. Bujingo n'alowooza mbuno Suzan yeebase. N'alyoka asobye enguluguru amukwata lubona ssebo okola kyekyo. Ekiri ewa bujingo omusajja yayimba omugenzi mayinja yagamba kibuyaga lwali tikkula ennyumba lwe mulimanya ekiri munda. Eyo ennyumba nemala evaako ebisenge ekiro musobola okulaba ebintu. Webadde teruli busa ate ne wajja ebyama ebirala ebibadde ebikusike bino bitutte ebbanga eriweerera ddala nti mukyala Teddy Bujingo waviira mu maka ga Pasita Bujingo yali yasirikira ebyama ku mutima nga munnaddiini nti tajja kwasanguza buli ekigenze mu maaso ekya famire ya kiteeke mu pabuliiki. Yamanyako nti omukyala Judith Babirye ayina omwana gwe yazaala naye nga yamuzaala mu Pasita Bujingo. Wabula ye kye yakola ng'omukyala omutendeke yabikwasa Mukama Katonda y'aba abalamula. We njogerera bino ne Judith Babirye naye akubye embugo mu kyoto. Ebiseera bino yaddukira mu ggwanga lya Canada gy'akakkalabiza emirimu gye naye Canada emulemeredde kubanga takyayingiza nsimbi nga bwe yali akisuubira. Kati ng'ate Uganda amanyi nti yali mukyala omuyimbi, yali mmemba wa Paalamenti, waakiri yafunangawo kasente akasobola okutambuza obulamu. Naye Canada engeri gy'etali waabwe yagenda bugenzi kukuba kyeyo atuuse embeera emulemeredde mukazi wattu ajulirira okudda ewaka. Pasita Bujingo akubye embugo mu kyoto amugamba togeza n'olinnya ekigere ewaka kubanga ebyama byonna bijja kuvaayo, ogenda kuba onswazizza. Nkyawere n'embukanana gwa mukazi gwe nina ewaka atampa mirembe. Ate bw'onojja nina obuvunaanyizibwa okulabirira omwana oyo gw'olina. Kati gira obeerako eyo tunaakulabiririra eyo. Mukazi wattu naye agaanye kati twebuuza nti bigenda kuggwerawa. Amaka gaagala kusasika kyokka omukazi ate omulala alina omwana ayagala kudda mu maka ge kati byonna biri awo bimugase musajja wattu. Awo Omuganda w'agambira nti eryokanga n'etonnya ne tulaba ensiisira bwe zenkanya emyoyo. Pasita Bujingo bulijjo tulaba masuuti kumbe ebizibu byatuddeko musajja wattu biyitirivu obungi. Najja wano ne mbagamba nze nasooka ku breaking ekintu kino ku social media wano wonna ne mungamba pasita. Tetulabangayo pasita asala bigambo nga ggwe. Nabagamba omwana wa Bujingo. Omwana wa Babirye. Mwana wa Bujingo. Ne muwakana. Sinze nasooka kyogera wano. Waliwo omuntu omu w'amaanyi ye Canada. Yasinkana gundi. Teddy. Babirye. Mu church e Canada namubuuza nange n'okulaba omwana namubuuza Babirye nawulira nti omuntu omwana ono wa Bujingo omwana nga afaanana Bujingo nanga leka munnanga abantu nga babisala ate omanyi omuntu obisala ate omwana nafaanana omusajja nange simanyi bwe kyajja kaakati nowulira Babirye wagamba wakwata ku constitution ngo olina woyimiridde ogamba olina ogikwatako kuba baludde ogikwatako kubanga bwe batagikwatako ewumba naye ate si kirungi gikwatakwatako gikwateko lumu kubanga ate bw'ogikwatakwatako egaga kakati oyagala wali ng'ogikuttekereme ku wumba weebale nnyo maama
kyekyamuleetera Uga kambabulire mwe bannayuganda tewaliwo akoze Uganda kintu atagenda kusasulwa ye nababuuziza ati ndi mukutaasa kanisa ndi mukutaasa pasta Bujingo ulira kyovula banga naze kipayopayo sibuuza ulira eyasuza obubi omulabira ku nkeera babirye yakubidde Bujingo essimu ngamugamba nze njagala kudda Canada ennemye awantu we ndali nsobola okubeera emirembe America abaana ba nupu bangobayo Canada ennemye nkomawo waka Bujingo namugamba mukazi watu nnina ebizibu abuza problemu toyinza kudda tosooka kudda nti nonompa sente baabadde boogera Suzan tayagala kulya kintu kiyitibwa ddala babirye kyokka nte nga babirye gye yasooka Suzan mu maka ga Bujingo Suzan oli mukazi toyina mwana babirye alina omwana babirye wamadda ye Uganda ofumbe bino mbabeekira first hand information mwemuli wakane ye Bujingo ategedde Bujingo akaaba amaziga agamba gavumenti munyambe munzije kwa mukazi sekiwa yo future Museveni akusakiwalingira future filiza hiti Bujingo taitu wako sikati nadala koze naku zinomu vita mche kansirike ulira Bujingo anonyo mtu wa mgagambula kumu kazi gwe baita Suzan ya abuze ata Suzan byonna yebi ya koze nebuo vyogera Suzan tatia ya tugamba ya ine miaka munana nga ina muzeyi friendi wa miaka nkaga muzeyi friendi we miaka nkaga nga ya ina munana o akana kukase guka kachari kutu wika ebele ya musanga yunga yeye soka yote miaka munana nga Suzan musegu obo wakana ate ye tabikweka abiyo giranga wabiyagadi yayigiriza Bujingo obulogo Bujingo natandika okuloga si mulogo mulwadde oyo mukazi naloga Bujingo kyawa abaana be bonna ya mulogo okukyawa omwana gwe bayita Dolini Bujingo oyo musajja tegajja kula kiyitibwa Dolini naye byonna yali abirye ebyala n'abinywa kyenva mbagamba njagala ku exposing sitani ono ne Bujingo afuna amaanyi agasaba naffe basumba banne nga bwe tumusabira mu linnya lya Yesu naye Bujingo ndowooza Bujingo nnyina kusooka kukukwatako ku mutwe bwogaano gwangu be ngwala emizimu gikuveeko nkusabira ntya n'otagwa gwe wasabira mama Fina n'atagwa be ngwala okuba omutwe ku ttaka kubanga emizimu gikuli ku mutwe okuba omutwe ku ttaka emizimu gigende obozo olubale tukujjanjabe naye ng'emizimu gigenze buli asabasabira Bujingo aliko liijoni Yesu yabuuza omusajja oli omulalu nti gwani emizimu gimugamba nze ffe tuli liijoni kati liijoni gye bagoba ku musajja oli yagenda mu mbizi yonna eri ku Bujingo mumulaba kwerekanya ajjuddeko region namba region emizimu gyagambira ddala Yesu nti ffe tuli region kakati kyekiri ewa Bujingo ate sinabimaliriza buli lunaku asiiba mukwata nuna abalala yabazimbira abalala tanda bazimbira abalala abatandika butandisa abalala yabamaliriza banange bane Suzan yayine naku Suzan yayine naku naye Bujingo yayine naku